okulondoola okulaba wano oba ebintu bitambula bitya ba polling agents wena deployings oba bali bulungi mbeera kyeriwo oba waliwo embeera etatambula bulungi oba waliwo omulwadde nsobola okukyusa nteekewo omulala nga na appointment letter yino njirina njikutte mu ngalo n'amagye ga taking over ne galaga nti tebaagalawo muntu yenna era bantegeeza n'okuntegeeza nti mu electoral commission tewali ba supervisor oba bamateeka bagasoma wasimanyi supervisor abeera supervising ba polling agents. Ba polling agents be babeera wali bayuliza zi ballot. Kakati nze esaawa ya leero wendi wane Wambogo ku masigidi. Batugobyewo eri wansi kati police emaze taking over. Buli kimu kyonna abantu babagobye polling station n'abalonzi bennyini. Naye kati wano waliwo obululu bwaffe ng'obw'opposition bungi nnyo kyova olaba bazze ne bakozesa eryanyi ne baleeta emmamba ne baziteeka wano ne baleetiwa kabangaliza military ne baziteeka wano ne baleeta kabangaliza poliisi ne baziteeka wano kati kabangaliza poliisi eziyingira eri wansi awali polling center ekikyamu ennyo baba nga badde baagala kujja kukuuma mirembe kibandibadde bakola ne badda ku bbali ne batunuulira oba waliwo embeera etali nnungi aleeta essaga liko gwe bakwata naye abantu batudde batunuulira okulonda nga bwe kuli naye bo babagobyewo tugamba nti akalulu tekali free and fair amagye gawambye awo nno munnange omunaku tetulina kyakukola kyokka nalitunulidde omukulu balamu ng'abaloolo ng'agamba mbu babukutte mbu ne agenti waffe mbu yabadde nabo nga butiikinge mbu bana NUP bagenze mbu ku kitebe kya NASA mbu bagenze ku NASA mbu ne baprintingayo obululu era bubadde nabwo nga butiikinge